ebintu biba bitandika biba birungi na kino kiige nebe birwawo ennyo ne bikulwako awe bifuukira daimoni kirungi nnyo okuva mu nyumba ya kitaawo n'ennyo okwopangisa eyiyo kibi nnyo okulwamu kupangisa okupangisa yentani kweraga nti ofuusa omuntu eyebeezaawo wiiki namba tosula wansi wa kitaawo mu kasoli ake tolya mmere ye n'addamu n'akulabako nga tokoze toweddeewo. You have started responsibilities. Neyembo tubala miaka abiri ngochari muzigo kati gwafuuka muzimu.